Okulemesa omukulu Bobi Wine okufuluma eggwanga erya Uganda nga bamutaddeko kye bayita travel ban okusinziira ku kiteeso eky'omukulu Norbert Mao kyaddaaki asekeredde jeno Yoweri Tibwabura Museveni n'abasajja be abasiiba bamuwabula ebitakwatagana. Omukutu oli ku Progen Media n'agamba omupya subscribinga ate tulabike nti tuggusa ensonga zonna eziba zeetooloola eggwanga erya Uganda. Omukulu Bobi Wine avuddeyo n'asekerera ate jeno Yoweri Tibwabura Museveni n'abasajja be abamuwa ku magezi oba abamuwabula. Omukulu yazze twafenna twawulidde sitori y'olunaku lw'eggulo oluvannyuma lwa Mao okuleeta ekiteeso n'agamba nti Bobi Wine asse nnyo ekifaananyi ky'eggwanga erya Uganda mu international community era nga asaba jeno Museveni amuteekeko kye bayita travel ban abe nga takkirizibwa fuluma ggwanga lya Uganda kwolekera mawanga ga Bulaaya. Era mu mbeera eyo abantu bangi basobodde okuba nga bakiwagira aba NRM ne bagamba nti ekituufu kiri nti Bobi Wine asse kye bayita tourism mu ggwanga erya Uganda. Abantu essaawa zino Uganda bagimanyiko bintu birala nnyo, bagimanyiko buyeekera butemu n'akutulugunya bantu. N'agamba bino byonna biva eri omukulu Bobi Wine. So waba bamutaddeko envumbo eya travel ban oba omukugira ofuluma eggwanga kiba kibakolera. Naye ate yudde n'abasekerera n'alabira ddala abantu abayina ebingi ebyokola mu ggwanga naye ng'ate tebayina yadde n'ekimu kye bakoze okuggyako okuteesa ensonga ezitaliimu makulu. N'agamba ebyo bye bikolwa eby'abadikiteeta nga baagala okwekuumira mu ntebe nga tebaagala muntu yenna abateekako resistance oba abanyeenya. So bateekawo obukodyo bwonna obuleetera omuntu ono okubeera frustrated mu ekyo ky'akola. Naye ye n'agamba nti byonna babikole naye ye yajja amazeeko. Progen Media.